Lubalusewa TV mazima ku mazima. Ya ayyuhalladhina amanu Muna Uganda oyina ebizibu ebikusibyeko akanyaga onoonya webyetakkululizaako wakyabuze kankwanjulire Haji Mukisa Karim omulombi w'edduwa Kayingo kati olyeyo obufumbo buyuga oyagala zadde oyagala mukisa mu buli kyokola olina ebisiraani lutwe bakufera bakubako ebintu byoyagala bikuddire ofuna ebirooto eby'entiisa oyagala visa ogende emitala w'amayanja oba oli mitala w'amayanja ng'onoonya mpapula za butuuze yemenye ekindeke ki Haji Mukisa Karim ye mulombi w'edduwa Kayingo bino byonna abisobola Haji Mukisa Karim jangu akutereka akabaani weesiima obulamu bwo bwonna obusigadde ku nsi. Haji Mukisa Karim asangibwa Bujuuko ku luguudo oluva e Kampala okudda e Mityana. Okumanya ebisingawo mukubire ku ssimu zino wammanga 0778 92 91 41. Haji Mukisa Karim jangu akuggulirewo ekkubo eryali lyaziba. lis-salati min yawmil jumu'ati fas'aw ila dhikrillahi wa dharul bay'. Okay, tukwebaza gwe wenna akyatwekumirire ku Lubalusewa TV. Lubalusewa TV tuli ku mikutu migata abantu okulegwa YouTube channel yaffe, Facebook sako ne TikTok. Tukwebazaako ensuso mwenna abatugoberera gye musinzira yonna mu nsi z'ebweru wamu ne mu Uganda yattu. Tubebazamu akensuso timwebale kubanga mwerekereza data wammwe ne mujja ne mu laba biki bye tubaleetedde ku Lubalusewa TV. Amanya J Samuels wano ku Lubalusewa TV program nsonga ku nsonga nate tukomya ate tusobola kubanga tuwa ya buto. Unaku lwa leero ngenda kuba mpayamu ne muganda wange Shey ajja kuba toyanjulira maasawo ate tusobola kubanga tugatta biki ebigenda kubanga bitambula. Twamuleetako omulindo gwasooka ansuubira bali ku YouTube musobola kubanga mugenda yoko ne mumulabako n'abakajoininga ku YouTube yaffe. Lubalusewa TV osobola okuddeerula Bashey ayina ensonga ziyattanyaako wabula ntugamba nti tujja kuba tumukomyawo kuba emboozi ye yali tisobola kugwa mu ssaawa emu oba mu ssaawa bbiri. Sooka okwebaza nti weebale nnyo byonna byokola nosobola kubanga otugoberera wano ku Lubalusewa TV program nsonga ku nsonga nataate erumbye. Sooka okujjukiza nti abateekamu ensimbi tuyina Haji Mukisa Karim ono nno nga musomi wa dduwa asangibwa wali Bujuuko ku luguudo oludda e Mityana. Mutuukirire asobole okubanga akulombera edduwa erikali nyini asobole okubanga akuggyako ebisiraani ng'akunazaako seeka bakwita kunazaako bisiraani asobole okubanga akuddaabulula mwabagala ogenda ebweru weekwate omusomi w'edduwa Haji Mukisa Karim asobole okubanga akuwombera edduwa eri ennyini muzuri sana asangibwa wali Bujuuko ku luguudo oludda e Mityana. Haji Karim enamba ze weziri awo mukubira kuno sobola kubanga omukwasaganya asobola okulombera edduwa ng'oli bweru eyo nofuna obutuuze naye nga gy'oli tonakola ki tovuddeeyo. Abateekamu ensimbi ye Sunset Junior Schools bano nno nga basangibwa Matugga saako ne Kawempe wamu ne Kawanda balina branches 3 nga bwetuzogeddeko batuukire basobola okubanga bakubangula omwana. Ennaku zino bali mu registration bali mu kuwandiisa baana amasomero amatendeke guno obudde buno bawandiisa abaana bagenda okutuuka nga bamanyi ennamba ki gye balina abaliisa abaana obulungi obutagambika. Amasomero agasinga gawandiisa abaana ne gayisaawo ne batuuka nga n'emmere tebagiina gye basobola baliisa sinakindi n'entebe kwe batuula nga tewali. Producer wange tugenda kuba tuwa omukulu Shey asobola kubanga atweyanjulira ate tulabe nga tugenda mu maaso nnyo nnyini ddala. Shey tusanyusa okulaba ku Lubalusewa TV. Nange nsanyusa nnyo okubalabako. Kiki akamwenyumwenyu nga kangi? Okuddamu okubasinkana mu mwaka omujja. Kituufu. Twakoma mu 2024. Bagamba kuliko omwaka bagamba kyawo. Abagamba twebaza Mungu atutusizza mu guno. Kubanga ye yagamba nti temuvumanga omwaka kubanga nze mwaka. Ani agamba? Mungu. Yagate mukola kati? Temuvumanga omwaka kubanga nze mwaka. Kitegeeza bw'ogamba nti kuliko omwaka oba weekulisizza ye. Oba ogandi ndi Katonda mukulise. Kubanga ye yamanyi ekinaabaawo enkya yamanyi buli kimu. Yamanyi bw'onoobeera. Naga nze mwaka. Kati bw'ogamba kuliko omwaka oba onneekulisizza. Kati abaana amanyi ekinaabaawo buli kimu lwaki tusigala tusaba nnyo tumusaba nnyo bano ababe babeerayo. Tulina okumusaba kubanga era ye yatulagira. Yatugamba nti id'uni satajibu lakum munsabe nze nja kubaanukula. Yagamba atya? Id'uni satajibu lakum munsabe nze nja kubaanukula.
abatula soko wabuze weewaawo nsanyuse nnyo nateera okubalaba bali ku lubaluse wa television omukutu omugatta bantu YouTube, TikTok, kw'ossa ne Facebook. Olwendakoma okujja wano nalaba nga mubeerako nnyo. Erinnya nze Abubakar Hamis Hassan Muwanguzi. Abubakar Hamis Hassan Muwanguzi. Amannya amangi gakiseeka. Erinnya erya Abubakar lyange, erya Hamis erya taata wange, erya Hassan erya jjajja eyankuza. Gwe nababuulirako mu paati 1. Kati ate erya Muwanguzi lyerya mmwe eno eryantunda mu kibuga. Era mu paati 1 gye lyava. Seeka twakomawa. We twakoma. Abalebe Luwaliso TV. Seeka Abubakari twali naye mu paati yasooka kutegeeza nti osobola ogera n'omunoonyako ku YouTube channel yaffe Luwaliso TV. Sheyi yatugamba nti yalokokako. Era n'atunyumiza mu paati 1 byonna ebyamutuukako mu kulokoka. N'alyoka ate akyuka. Mu paati tutugenda kumanya kiki ekyakusikiriza okyuka era obulamu bwo bwatambula butya okuvaawo okutuuka kati bwe tuli. Twaga okwebaza Katonda kubanga buli kimu ye mulungamya mu buli nsonga yonna. Era nze sisobola kunenya muntu aseeseetuse. Akaseera ke kaba keeko ate era ye Katonda aseeseetuse kiki? Aseeseetuse avuddeko mu ddiini ye. So okuvaako mu Bukatoliki. N'ovaako mu mulamwa gwe baakuteerawo. Gwe wazaalibwamu. N'ogamba akansooke mpiteko eno. Oli bw'omusanga ayingira essabo togamba nti lwaki ayingidde essabo. Omuleka. Wabeerawo ensonga akyaliyingidde. Ate eyo ye yamutonda era yasobola omugjayo. N'amugamba nti yadde ogenze mu ssabo ndowooza olabye ebiriyo. Kati wano we nakutondera. Era we yakutondera ate wasobola okuweera obuwanguzi. Nze nazaalibwa ndi musiraamu. Era bali ab'Ebutambala ddala Makka weeyo Uganda. Okisangako tubutambala Makka wa Uganda. Apart 1 nalaba abavaayo. Nja kusaba abagoberera programu eno. Osookanga n'ogoberera programu yonna n'ogimalayo n'olyoka owanda omuliro. Bawanda omuliro. Bakuwandira. Abalabe ba Luwaliso tebasanga. Balaba otandise okuva ku layini nga bakutereeza. Bagamba oyo si musiraamu oyo tasobola. Omuntu okulokoka tekitegeeza nti taba musiraamu. Tekitegeeza nti aba tamanyi teyategeera teyasoma. Bangi nnyo. Ate abantu abasinga obungi nnyo batunuulira akantu akatono ne beerabira nti waliwo ekinene bo kye bakola. Ebintu bibiri byonna bijjako wuzu. Biriwa. Omusulo ne pupu byonna bijjako wuzu. Kati gwe bw'otunuulira agenze wali n'akolawo pupu. Gwe n'otambula n'omusulo. Mwenna muba kyekitya era mwenna wuzu muba temuyina. Mwenna wuzu muba temuyina. Kakati abantu basinga ne bapima abantu ne babassa ku gundi ku minzaani. So omutonzi waffe ye yatutegeeza nti ye mulungamya. Alungamya oyo gw'aba ayagadde. Ate gw'aba tayagadde kulungama era takola ki? Talungama. So mu paati 2 kyengenda okubagamba ti Katonda ye mulungamya. Yannungamya. Nenvaayo mu bulokole era nandaga n'omulimu omutuufu. Neeta obusubwa obulokole? Si busubwa. Lwaki? Si busubwa kubanga nga wakuba ettendo. Ettendo nalikuba naye nze kye nayiga mu balokole kiri ekintu kimu. Nti kye babulako okutegeera kiri eki kimu nti Katonda ali atya. Abalokole balina Katonda babiri. Bali n'abakatonda basatu. Anina? Katonda omwana, Katonda omwoyo ne Katonda mwene. Tulula bulungi mu kamera. Abalokole balina ki? Balina Katonda mwana, Katonda mwoyo ne Katonda mwene. Kati balekawo Katonda mwene. Kati nze gye nadda ku Katonda mwene. No mbusiramu waliwo Katonda mwene omu. Kubanga ye yennyini yeeyogerera. Yagamba nti qul bagambe gwe Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa Allahu ahad. Bagambe nze ndi omu.
Allahu Samad mbwa Katonda wange lam yalid sizaala walam yulad era sizaalibwa. Ate wali erifa batugamba ate yazaala ate kati omuntu azaala ekitegeeza naye aba azaalibwa. Kati wabaayo omulala. Kati ate ekyokubiri ti omuntu azaaliddwa alina okuvaawo ate alina okuleka omusika. Kati aje Samuel baakuzaala. Kati naawe olina okulwana ozaale. Kyekikaabya abantu mu nsi eno. Lwaki sizaala? Kubanga aba alaba nga asaanawo. Ogwawo. Kati ye yagamba nze lam yalid sizaala walam yulad era sizaalibwa. Ndimwe Mwanguzi mwene waje. Kiki ekyakujjayo eno mu bulokole n'ogamba bannange ko wagendayo obwagala? Kiki ekyakujjayo? Sagendayo nga mbwagala. Byali bizibu nabigamba Samuel. Wagenda kuki? Byali bizibu. Ezibu byantuuka ne mpulira nga bintuuse. Ngamba akangende nfune essuubi. Ebizibu ky'abantu nga balina ebizibu naye buno buzibu esente. Obuzibu mu nsi muno Mungu tumusaba tutaasa ekirwadde ky'obwavu. Kirwadde ky'obwavu kibi. Mungu bwakugerera obwavu aba akugeredde endwadde embi. Osobola okulwala pressure nga sente zikuli wano. Nenga tojulira juli. Obeera n'essuubi nti ngenda gendewo omusawo muwe sente anzijanjabe. Ne wallahi bw'obeera n'ekirwadde ky'obwavu. Allahu akbar. Owulira ng'osaanyeewo. Bwavu bubi. Saba Mungu atuwe ffenna. Bulokole nagendayo lwa bizibu. Naye bwe namala okutegeera ti Katonda ne bwe tunaamugira tutya bwe tunaamusaba ajja tuwa. Nenzisalawo nenzirayo mu ddiini yange ne nkwata omumuli ogw'okusomesa abantu tawhid. Kwawula Allah. Tawhid kwe kwawula Allah. Era nimusomesa wa ddiini kati. Obadde okyangamba nti ekimu kye walaba ekyenjawulo mu bulokole eno ne mu Busiraamu nti eno balina bakatonda basatu. Kyekirala ekirungi kye balina abalokole. Ekirungi tukyali ku bye balina ng'olaba tebikwatagana na byeno. Nga tebikwatagana na Busiraamu. Ekyo kyekyo kye nnyinza okugamba kubanga ffenna tusinza Katonda. Naye nga kyekyo bwe banaamwawula nti ali atya bali bulungi bazzaamu essuubi. Kubanga eddiini yonna etulagira kuzzaamu bantu ki? Ssuubi. Teriyo mbaka yajja nga azze kumala mu bantu ssuubi. Yajja bassaamu ki? Wangamba mu paati wano nti wava mu Busiraamu n'ogenda mu bulokole lwa mbeera bizibu. Kale ebizibu byaggwawo. Alhamdulillah. Nali nsuzibwa nga nsula wa mukwano gwange mu ntebe. Mungu nampa nange nentandika okuba nga nsobola okweyiyiza n'enkola ki? Neesasulira wensula. Nali sirina mukyala azadde omwana omukyala ali awo nga binkutte. Mungu nampa mukyala mulina n'abaana mbakola ki? Balina. Mungu ampadde abaana basoma. Ebyo birungi. Mu birungi bye twebaza Mungu. Kasoberako Mungu n'akuwa obugabirizi ng'oyinabo abakulabi booliirako n'ofuuka ebyenvu ng'ebinyonyi bijja ne birya ku ggwe. Eyo baraka. Naam. Aso twebaza Mungu nti naffe twalindirira, nze nalindiriranga mukwano gwange agenda kugula kitulye. Kati nange eriyo abannindirira nti nabo bakutteko. N'emikwano gyange alhamdulillah bangi benkutteko era tuli nabo tutambula. Tukolaganira wamu. Oli asobola okugamba nti naye wano wankutte olinawo 10 awo nga 10 terigenda kukosa. Terina kye ligenda tola ku bulamu obwo. Nogamba 10 liiryo likozese. Abali wa Lubalusewa TV program Nsonga ku Nsonga tulina producer Kagere leero yatuddeyo asobola okubanga tutambuliza ekintu. Ajesaba ngemanya wanga buli mwogezi wa ku mikolo. Kusoomooza ki kuwali osanze mu mikolo gino? Allah. Emikolo tusiŋŋaanya okusoomoozebwa kungi. Ate buli gye tweyongera okukula n'okusiŋŋaana okusoomoozebwa. Buli gye tweyongera okukula mu bibiina. Nze director w'ekibiina ekya Swaburu Ceremonial Services and Entertainment. Twagala okwebaza Katonda nti atukoze bulungi.
Okusoomozebwa okusooka kwe tusiŋŋaana abaogeza abamu nga batulaba mu sayizi ne bagamba oyo mwana muto tasobola. Ne bagamba oyo mwana muto tasobola kwogera. Naye ng'ekyamazima ddala okwogerera emikolo tekiba bukulu. Okwogerera emikolo tekiba bukulu. Ate era kyova olaba olugero lugamba nti ne gw'ozadde akubira eŋŋoma n'obiibya. Sobola okusanga abantu abamu bamanyi nti omuntu ayogerayogera ennyo ye mulungamya w'emikolo. Nedda. Si bwe gubeera. Katonda agaba kitone. Ekyokubiri abalungamya b'emikolo. Okulungamya emikolo tebakusomerera. Kiba kitone. Katonda bw'akuwa ekitone aje bwe nkubuuza nti wasuza otya ssebo. Oba omanyi ekyokunziramu nti baddamu nti bulungi ssebo. Naye baba bakinsomesa kuva mu buto. Ekyo kyekitone. Waliyo bye batasomesa. Eriyo bye batasomesa. Kubanga buli omu yenna buli muzadde yandisaanye okusomesa omwana we babuuza. Kati gwe tobalabayo be abatamanyi kubuuza. Ng'ajja nga tamanyi wasuza otya bamubuuza ddi, osiibye otya bamubuuza ddi. Era bagamba ddi nti nkulamusizza ssebo oba nkulamusizza nnyabo. Ekyo nno tekyali nga kigambo ky'abaana bato. Naye olwaleero kati be bakikozesa. Sanga akaana we kali nkulamusizza nnyabo. So tekyali nga kyaffe ng'era kitukubiza ddala. Abakubuuza omulamusangaani. Kati okulungamya emikolo ebeera kitone Katonda kyawa. Nze neebaza Katonda nti yampa kiki? Kitone. Yampa kitone. Ate mu kumpa ekitone abalala ne bajja ne banjigako. Era nze oli bw'ajja nti njagala kuyiga kunjigiriza kwogerera mikolo. Mugambe ekikulu kya byonna sooka gwe weezuule. Kubanga nze ne bwe wemanye gwani. Kubanga ne bwe nnaakuyigiriza bwe banaakubuuza ekibuuzo ku wankaaki ng'otuuse kati bw'onooba wakyerabira kwe ke bayita nti omwogezi waffe yabadde takola ki tamanyi okitegeera ojja kulinda ojjukire ogamba wano banjigiriza ki naye ow'ekitone aba yanyizeewo dde peesa ng'era mwayingidde dda. Kati ekyo neebaza Katonda mu Swaburu Ceremonial Services. Kusoomooza ki? Tugeze wali otutte kubako wali obaddeko ewaka kusoomooza ki wali ofunye? Kusoomooza kwe nasanga luli nabanyumiza mu paati 1 nababuulira omuko gwe nakulemberanga omuwala yeekyanze nga ne wakati wali wadde akanyooka. Kati okusoomoozebwa ate kwe nafuna nga luvannyuma lw'okumala okunkyaza nina omukolo gwe nafuna. Omuko yasooka n'alimba taata. Taata yamuyita n'amugamba jangu twogere. Ompandiikidde ebbaluwa naye jangu tukole ki? Twogere. N'atuuka omukona taata n'ategekera abagenyi ne bamugamba tugenda kujja. Abagenyi tebajja. Olunaku ne luziba ng'omukulu alinza abagenyi. Teyajja. Mu butajja taata n'anyiiga n'agamba abaana bampisizaamu ki? Amaaso. Ne baddamu ne bamuwandiikira taata tusonyiwe biki n'addamu ne bajja. Wali omukolo nga bagusazizaamu? Nga loba ayagala basisinkana. Akyayagala basisinkana boogere. Ne bajja n'abagamba kiki muyimiridde mutya nti ffe taata tuli bulungi. Taata tuli buki? Bulungi. Ne bamugamba kituleese taata twagala otusalira omuki? Omutwalo. Taata ayinawo ku kasente ke. Agamba nze omutwalo njagala kaleediyo k'amakula. Kamakula kana akaffe? Awo biba biyiseemu ebyange. Omwana yagaana. Omulenzi n'agaana. Nagamba taata oba otuyisizaamu amaaso. Lwaki osaba kamakula? Twagala tukulete TV ennene. Naye omukolo tegwalwa nga gutuuka. Abakonna balinde okufa ku ssaawa 6 ze baalagaana okutuuka ku ssaawa 12 nga wali waka? Nali waka. Tuuka ku ssaawa 2 nga tebannatuuka. Ali kiki? Ensonga eyabakeereesa tebalina bintu. Ate bagambye mbu baagala gunde ennene TV ennene. Tebalina bintu. Ne batuuka ku ssaawa eze 12 ne tubaaniriza. Ne batuuka okuleeta ebintu taata ekyamuggyako kyali eki? Butalaba ku mutwalo gwe bamugamba.
nagamba abaana abo nabagamba wano nembagamba saagala batikka bintu mumpeka radio kange akamakula bavubuka nga bali bamalala kati bibyo nabyo tebabireese oli omuvubuka oba lyali jjogo oba bawala be batugira kubanga mu nsi muno omuzadde w'omuwanga ekitiibwa omuwala kiraka ye yali ayagala okumwanjula naye ng'omuvubuka takola ki tanafuna etayina ng'omuvubuka omuwala ye ayagala ayanjule ate bw'ogattako nammwe aboogezi tuleega emisaala fe tetuleega misaala mutukuba Allah mukuba nnyo aboogezi ate ne weerabira nti nno gwe osirise nze nkwogerera ani nzawumba mugagga buli nkokola bazikuba ffe nzawumba mugagga omugagga abagagga muba bagagga naye tevola naffe tweramula naffe tweramula olw'ensonga nti buli kimu ekisinga kitunuulira ffe bakitunuuliza ffe buli kimu gwe programa w'omukolo ogwo Haji Mukisa Karim ono musomi w'edduwa asangibwa wali eri Bujuuko ku kikubo ku luguudo oludda namanyira ekikubo ku luguudo oludda Emitiyana ye Haji Karim Mukisa musomi w'edduwa mutuukirira asobola okubanga olina bisiraani olina mizimu gikutawanya olina bintu bikozesa kiro genda kusomera edduwa y'omukisa seeka bali bakusomedde ku dduwa nesomera wesomera kati no Haji Karim kyakola abantu abasomereddwa oyo kulanga oli akubira simu akwebaza bwebaza Haji Karim ngenda mukubirako nange ampe ku dduwa bwe kiri edduwa gye nsinga okwagala nange Mungu ampe ku kisu kyekiriwo ekyo nga ninawe neesonseka nga tewali ankonkona Haji Karim byabikola Haji Karim Mukisa nze omutegeera balusewa yali eganye kubwe yagira mbugiza ati netutumuka ekyo nekivaawo nemanya nti tukitadde alhamdulillah Haji olageze kumusaba sirimanyi tomanyi ne berifaana sirimanyi ne berifaanana walebaddeko nagenze kumusaba ngali simanyi kati kubanga tosobola kumanya muntu nti wali ogezeeko omusawo olaza okuwulira nti nageze mu ddwaliro naye nga gwe tewagenzeeyo noga ng'oluddeyo wabaddeyo emyezi 2 osijja kulimba kubanga newaffe tegaliiyo Butambala teri masabu manyi kyewakula tolaba olwawo kinoonyerezaako kyenyinza okukugamba tuddeyo wali katono ng'okula kusomoozebwa kikuwafuna mbazi yange ey'okukula mbi nnyo iti awandibadde toliiwo singa ebambi nze neewunya omuntu okuŋŋamba nti nze nakula bubi nnyo bambonyaabonya bankuba emigo naye nga toliiko wadde ebbale n'erimu ng'ate olabika bulungi nga bw'olabika bw'otyo yali mbi nnyo naye yatuyamba okukula obulungi n'okubanga mutwenyumirizaamu ku kibuga gye tuli n'okubanga mutwenyumirizaamu ate wali nkyaziza wano nga tonnenyumirizaamu bantu bangi nnyo abali ku matugga kuno bangi naye okubama nti kankyaze omukulu ono kikulu ekitegeeza nti obeera omulaba wankizo so ekyo tukyebaza njagala okwebaza Katonda nazaalibwa maama wange ng'alina emyaka 15 maama tubeeranga bali abatera tugaa nti bali bagenda kunzaalira mu Amerika neŋŋamba nedda manze bannyumiriza ne baŋŋamba bakuzaala maama alina emyaka 10 15 taata wo tebamusiba oyo yasibibwa tekisoboka antu bedda baali balalamu yasibibwa yasibibwa era kati buli wantu ndakaga gwe tonswaza nzijukira emigga egyankubwa mu kkomera bamusiba n'ekibooko ne bamukuba taata ekyamukubya nti maama yali akyasoma ekyokubiri emyaka 15 maama yali muto kyekyo nno kyanyamba nze okubanga neegenderezaawo nnyo okubanga sibeera sizanyira ku baana ba ssomero myaka abaana abato sibazanyirako muzaddewo kyakola kiba kyakuyiga gy'oli so okukula kwange maama bw'amala okunzaala yali muto
teyaddayo kusoma n'agenda n'afumbirwa. Bw'agenda okufumbirwa gye yafumbirwa nze n'ensigala ne jjajja wange oyo eyankuza yandekawo nga nina omwaka gumu. Omwaka gumu n'enkula. Mu kukula Katonda n'atuyamba. Nakula bulungi, jjajja yankuza bulungi. Jjajja wange musajja mulema nga bwe nakugamba. Jjajjaawo akyaliyo? Gyali. Era nsaba lubaluseewa lumu mumukyalireko. Mumukyalireko e Butambala. Gyali. Mulabe yankuza okubanga munneenyumirizaamu. Okubulema bwe teyazaalibwanga mulema. Baamukuba masasi. Mu mirembe gy'entalo? Ababbi bayingirira ne bamukuba amasasi. Be bana balinanga emmwanyi ennyingi. Mwattu yali awo Makerere Kavula awo. Yali mu lubuga wano? Mu kibuga awo. Yali awangaalira. Jjajjaawo yali wa mu kibuga bali basuubuzi ba pamba. Ng'akola mu pamba. Bagiyita mu night. Gye bayita night. Bwe yabeererawo eyo. Kati yavaawo. Night yavaawo. Ate weeri tonjogeza bingi. Kati awo nno jjajja wange bwe yali akolanga ababbi ne babayingirira yali ataasa mu olwo bakunyumiza. Ennongoozi ya jjajja wange kubanga yaliwo kuba obuntu bwakula obuuza nti jjajja lwaki oli mulema nga jjajja omubuuza bwoti nomubuuza jjajja lwaki oli mulema n'anteerako emboozi. Mulema kugulu ku mukono? Amagulu. Era amagulu gakulwa makululirwa kuba seeka w'amaanyi era amanyikiddwa nnyo. Kuba lw'otuuka wali e Butambala ng'oyingira mu Gojja bwoti ng'oyingira Kibibi n'obuuza mu wali Mwasani omulema bakutuusa bulungi. Lyerinnya lye bakuwanga okuze? Akati lyerinnya lye lye yafuna mu bukulu kubanga baamukuba amasasi nga maama wange akyali muto. N'akwata emmundu y'emiziŋŋoonyo naga yakubye taata amasasi ngenda mukuba amasasi bapa. Mama wange Mungu yali wafujjo. Akyaliyo? Gyali mama wange. Mama wange gyali. Mungu akyampadde mu bazadde bonna abo. Abazadde otugambe mukaaga tibajjajja ne bajjajja. Jjajja omu ye yakavaawo. Jjajja Asaalongo azaala taata. Mungu gwe yajjulula. Ne jjajja Naalongo gyali. Jjajja Saafina Nayiga emmundu yange. Oyo yakuba omulanga. N'agamba abaana bagamba YouTube mukale kirabe baali bakiyamba. Yakuba omulanga n'agamba mwana wange mwana ngoyagala kunkola ki olokoko kabiki ngoyinza ogamba mayiti gye bamuleetedde. Naye jjajja wange Saafina Nayiga mwagala era gwoba oyagala okuŋŋamba ekintu nga nkigaanye oyita mu ye. Gw'owuliriramu? Muntu yenna abeera n'omuntu owagamba gwe bagamba nti bwaddene ligambwako ani? Ligambwako nnyiniryo. Kati nze aŋŋambako bamuyita jjajja Saafina Nayiga. Yasobola okuŋŋaanya ekigambo n'enkiwulira. Gyali kati ye mukyala wa Mwalimu Hassan Sserubogo yafumbirwa. N'aleka taatawo? Taata teyamuwasaako. Yamuzaala mu buzaazi bano bino by'abaana? Nze by'abaana, nze ni mwana wa muzannyo. Jango. Oli mwana wa muzannyo? Nze ni mwana wa muzannyo ensonga lwaki nange ndi wa katemba nnyo. Kitaawo teyabeerawo n'agaana naye bakisiddira omwana w'abendi? Tasobola. Security yali gguluggulu ate ng'ataamutya bamaze omukusibirako atoddeyo. Oba otya awo oba otyayo buti. Mama n'afumbirwa gyazadde bato bange abaana 12. Nze ndi mwana wa 13 nze first born. 12 bafaanana batya? Naye bakuze. Abamu nze muto waabwe kuba abamu bawagguufu bati bw'obalabako anzirako. Oba gwe taata yali mumpi bumpi? Kati nange ndi mumpi ssebo. Nedda. Taata wange mumpi si nnyo nga bw'ondaba. Era nze bw'entambula ku kyalo bagamba miisi yeezaala. Bayamuyita miisi? Ye miisi era gyali tebaali. Ya miisi ntabaazi. Yali emitwetwe. Okulira ewa jjajja? Nenkula ewa jjajja kati nga w'olimanya emiriraano.
wano wajjajja azaala maama wali wajjajja azaala taata kigere kye kibaawula era bw'olituukayo ojja kulabayo kigere kye kikola ki bw'olinnyamu ekigere bw'oti oba wajjajja azaala taata bw'olinnya bw'oti oba wajjajja azaala maama kati baamuliraano tebyali nti baatambulanga okuva enda ewala so nenkulira awo mu kukula jjajja nankuza nga bampeeka kagaali nalinamu effujjo mu buto ne Katonda nnyambye effujjo sirifunye kati sirifunye kati ndi w'amaanyi nze jjajja wange yali tasuubira nti ndibeera ow'omugaso ku kibuga gye ndi yali tasuubira nti nze balinzikiririza kati alaba oli wa mugaso ndi wa mugaso ekisooka ekyampeesa ekitiibwa abantu b'Ematuga njagala okubeebaza banjagala obeesibaako bwesibe nedda aje simwesibaako aje simwesibaako anjagala director Chito Muhammad anjagala oyo muyita kojja wange oyo kojja wange kubanga jjajja wange oyo ate yamusomera edduwaaze ye era kati onoogenda ekawanda ku Sunset oyo jjajja ojja mulabako sajja omulema oyo abeera nnyo ne director Chito Muhammad era bw'omubuuza amumanyi bulungi kati ne tukula bwe tutyo jjajja atukuzizza mu mpisa ennungi kubanga bakojja bange ne bamaama bange yonna gye bali tewaliyo gw'owulirako buzibu nti wuno yakoze kino kati naffe tugezaako okukoppa empisa ze twakuliramu kiki ekigendererwa mu kyo nti enkuza gye tukuzaamu abaana oba gye tweyisaamu bagikoppa era toweekanga aje ng'akaana kakutta akazindaalo kati era ebyekuzannyisa ewakati akakakwata akazindaalo ne kababuuza ebibuuzo olwo osoma primary Katonda nannyamba ne ntandika okusoma natandikira ku Mitwetwe Islamic Primary School Mitwetwe Islamic Primary School nensoma baby middle mu middle nenvaawo ne bantwala ku Daru Hidaya Daru Hidaya eri awo Kikumbo mu Butambala awo nensoma top ne primary 1 ne bankomyawo Emitwetwe kiki nno ekituzunza olwo mbeera ya nsimbi akasente keekwata ate abamu tebagumiikiriza jjajja yaweerera taata ye teyafaayo nnyo kumpeerera taatawo ekyo kyensaba Katonda atuyambe tetuweerere abaana baffe taatawo yagana okuweerera teyampeerera taata wange yayogera ekigambo nakati nze kikyandiko naye kyaka yakyogeza busungu bwa kumusiba yagamba bansibye ne sente zembawadde zijja kubamala okulabirira omwana oyo mpaka obulamu bwe bwonna teyakuyita ku kisiraani nga batera obiyita ebisira yakimpita naye yagamba ezo ze zirimulabirira obulamu bwe bwonna jjajja wange n'akiwulira era kituufu yakituukiriza taata wange musajja wa mazima lunaku lumu nalwala nendwala ekizimba wano mu Bulago nengendayo ne mugamba taata lwadde bunnuma naŋŋamba agenda ewa jjajjaawo akujjanjabe sente nabawa kyo kigambo kye yayogera ng'oli mu kyakumeka olwo nali mu kyakusatu kati era pale zonna ziyulisa ebituli nalina ekipale kyange kyali awo kikawuda bakiyita kawuda kya bitolobojjo mwayinanga empale zammwe nenkumba nayo naye Katonda atuyamye nti tukuze nze kyenyinza okwebaza Katonda nti tukuze n'atufuula abantu ab'omugaso omuntu atatunula gy'avudde kati ate otakukubirako ssimu n'agamba ne mwana wange kati nze wa mugaso gy'ali akaddiye tonnakaddiwa akyali bw'ayimirira omulabe nga musajja naye nze wa mugaso tewaliwo kibasobola kukola okuggyako nga banneebuuzizzaako wangi taata iye abaana abazaalibwa nga balinga abatali ba mugaso babeera ab'omugaso mu maaso nze kyobula nŋumya abo bonna abakula nga bamanyi nti babonaabona okwo okubonaabona kw'obonaabona kugenda kufuula ow'amaanyi
abantu bonna abatera okukulira ku museetwe batera okubanga n'okudobonkana n'okudobonkanyizibwa mu bye bakola ne mu bukulu. Nti omuntu yenna akula nga ali mu struggle era bw'aba awangudde omulaba nga obuwanguzi bwe bwanjawulo kone yakulira kakeeka. Kati ffe kyatuyamba okunegana kyanyamba okukula nga mmanyi ti nze ndikaana kambaata neetakulira. Bwe nayingira ekibuga nakoma mu kibiina kya kunanzo. Ku magezi g'olina gano? Kibiina kya kuna nenkita nengenda nenkwasaganya n'ograduate ensoma eddiini. Ebyoluzungu byali binsumbuwa nga kyemmanyi ekintu eki mu kiraasi Luganda. Ng'Oluganda ndogera n'ebisoko nenzisaamu. Ngero omusomesa w'Oluganda bw'abazze. Ate yajjanga mu ki mu primary? Mu kibiina ekyokusatu. Bwe yajjanga nga nza nsirisa. Ngagamba agwe sirika mwe musome bino. Kati twalina akatabo ewaka nga bakayita zinunulo omunaku. Twakasomanga. Mwalimu nnyindo yankolera. Akati mama wange omuto yanyiizanga. Nalina ennyindo yange ennene nakati era si ntono. Kati nga yabwagira bw'asoma akatabo ako ati nga gwe lino linnyindo yankolera. Kati nga nyiiga nga manyi ekinnyiiza kumpita nnyindo yankolera. Akati neŋŋamba nensoma eddiini yange jjajja yannyamba nansindika ewakojje Kakiri. Wakojje Kakiri ne tusoma awo ku Masjidi Nuuru ne tusoma nanyongerayo wali ku Biraali nensomako kyensomye nasomayo olunaku olwo. Oli mu Luwarabu? Luwarabu nensoma nentola P7 y'Oluwarabu. Bwe namala P7 y'Oluwarabu nenkikola ki nakyo nenkiggala. Kati otandika otya obulamu bw'ensi? Awo nyingira obulamu bw'ensi natandikira mu Michomo. Jirwa gino gibaddusa ku baasi? Gino nze natandikira mu Karobo. Buno obulobo butto oyo butto oba yabulirawa? Yabiranga mu bulobo. Kati ng'oyimba otya ennyama awo? Nga nasala akakebe kange bwenti. Wansi muliro waggulu nnyama. Nentambula Kakiri ne mumalayo. Ng'oyimba otya ntera okulanga bamuyimba? Nsaabuyimbanga nga akawoowo ke kweyogerera. Nga nteekamu ebirungo. Kajja kagira okyusa bukyusa ne kagira akawoowo ne kasaasaana ne bagamba musiraamu. Nga mwali musa twabulirangako bibiri. Nze akange nakatandikira ku nnusu 3. Kakati ku nnusu 3 ebyo ne tubeera nga kankolera. Kati olunaku lumu nali wa kyalo ngenda ngwa ku kibanda kya Semakula e Kakiri. Semakula yali alaga buno obu Nigeria obw'ebitundu buno obumpi ng'alaga Nigeria buwakina huko. Kakati nga ndaba saizi yange yennyini ng'omuntu wa talent. Nze kuva buto nga nze nina talent. Okuva obuto mu primary yange nga nze mukwaya omusajja mbeera omulenzi mbeeramu omu. Naye kati bwe nagenda mu kibanda ngenda okulaba obwana. Kati Semakula ye yali ajogerera nga wano ku sosi ne kasala ne kagenda. Nanoonya abaana abo nsobole obbeeyungako nzanye firimu. Ng'obanoonyeza mu Uganda? Nga mbanoonyeza mu Uganda. Ne mbuuza Semakula. Semakula abo abaana babeerawa kuba ogambye basala ku sosi. Tewaffe waliyo TV yokoga etala lyali lyetu tewaliyo. Akati munnange bana luvannyuma nnyo nga Semakula anyiiza awanyuma waakoma tunatandikira awo enkya. Olw'ennyama ng'ogiwummuza? Nga ngiwummuza mu kibanda mwenkyusiza. Oweyo lyawo oli ali eryale mu kulaba nga obunyama leetako wano nentwala nga ntundira awo. Naye nga nange nyumirwa firimu. Kati firimu weggwera ku ssaawa 4 ng'ate awo nziramu nga ntambuza obunyama bwange. Nga nzirayo ssaawa 5 ez'ekiro. Nga nzirayo 5 ate nga kojja bimunyiiza. Akojja tayagala mukonkona.
Tikojanga alina omuntu we ojjo siriwa ngambuuza kati obedde okolayo ki gamugaa nti onyama ebadde ekyagaaniddemu kumbe mbadde mu firimu kajja nanyiiga ati ekyasinga okunyiiza kojja nali ntambuza obunyama nensanga ani akalabye kano kafuna kano tekafuna Allahu Akbar kyokka nga gwe bulwagira bwati okalaba nejjajja gyakatwala wano ensooka mbaleeza ennyama zonna nenzikubako naga wano wootadde nti musiraamu tofunye ensanyalala sente z'ennyama zonna nzibaze nzitadde wali yali emitwalo egi 2 mu karobo nga musigaddemu obunyama bwa 5,000 kooli munne musiraamu teekayo obunyama nenteekayo obunyama ne babukuba nabo ne babukuba bwe bamala okubukuba ne ngenda nga nkaaba nalina mikwano gyange gyali mijaasi nga giva eri ku balakisi y'e Kakiri olwobukaaba amaziga agakuli okumpi nagenda nga nze nalimu olugundi oluyayeyayemu olutonotono ngenda nkaaba wowe sente zinguddeko kuba afande bannaayo omusiraamu waffe obunyama bwaffe kati waliko dokita weeyo mu ddwaliro lye bayita ene ly'e Kakiri ebarakisi y'e Kakiri bayitawo ng'okkirira kusaidiza kino kyemasuuliita kino kitundu kyalo nkyerabidde naye dokita n'aŋŋamba twesondesonde ne beesonda kukakana ng'ebiri tebagiwezezza ne baŋŋamba musiraamu genda okole nenzirayo kojja ne mugamba 5 zinguddeko saamunyega kati bwe mala omugamba nti 5 zinguddeko firimu yo yannyumiranga nenjibeeramu olwa nadda 6 gwa kiro kojja ng'akukkiriza kojja nankuba kati we sikunyumirizza kyalo navaayo ntya okujja nsome ewa kojja baatuuka ne bampa taata nga mpezezza emyaka gyali 12 ne bagamba kwata omwana wo kati taata yali akomyewo ku kyalo ng'avuddeyo Entebbe ng'abeera ku kyalo ewa jjajjaawo n'agamba mwalemera omwana wange biki kyakasinze namuzaala jjajja n'agamba ye nfaaki kuba nali mbaganye nze sikyaddayo ku ssomero jjajja n'agamba tumuweeyo n'abayita n'amugamba mukulumisi jangu n'ayita ne jjajja Saalongo oyo omugenzi waliwo ne jjajja wange mamuyita Gikamyuka naye n'amuyita amugamba omwana wammwe wuuyo mubawadde nagenda nkaaba olw'ensonga nti nali simanyiddeeyo nnyo naye ate ng'omukwano gwa taata ngukola ki ngwagala taata wange mwagala naye kati taata we yanfuna olunaku olumu nga ngenze taata yatandika kunkuba miggo nga buli kimu ayagala akitumenze nga agamba wali ewa jjajjawo obadde okola nga kalogoyi genda okole kino kati ekyankubye emiggo egyali ginzise kye siryerabira mukwano gwange nalina mukwano gwange ku kyalo mukwano gwange oyo yagenda nabba ensawo ya taata ey'omungalo esawo eno briefcase yalina ka briefcase ke nga mulimu essimu eno ey'omulongooti agiyitanga Erickson akati Bashiri yagibba nze Bashiri saamanya nti abbye ensawo yani ya muzeeyi kati ampita akawungeezi ku Idi yali Idi nga ŋŋaja ng'omperekereko wano ku kkubo ngende eno yali agenda seeta wano seeta lukalu kukwatako mpigi nga ngenda wano seeta nga nange muwerekera kutukutu kati ekiro mba ndi omwo nga taata ajja Abubakari wangi taata walabye ku nsawo yange konze nedda taata sinnagirabako aga ani yatutte ensawo yange mwaddemu n'essimu yange ng'ayumba kati ku kyalo gy'atambulira agenda abuuza nga bannaye ensawo yange baagibbye omukazi omu ng'amugamba ensawo ye efaanana etya ti ya bbulaaka ya briefcase twagirabye ne mukwano gwa mutabani wo ng'ate bali ne mutabani wo alla nakaweddemu kaggweramu
mba ndi awo. Taata ngazze ne kiboko. Yajja ne kibokezi. Biri. Teyanyega kumbuuza nti oba kiyagamba galamira wansi wena kubuuza ensawo yange Bakari wangambye otya koze taata nagambye simanyi nangamba ojja kwogera oyaga kuyiga bubbi kwata pa emigere ku mga taata onkubira bwereere ampaludde waludde antuusizza eri omukazi amugambye namugamba mama muzeyi walabyeko mazima ddala nga ndi n'ensawo naganze nakulabye ne mukwano gwo alla taata nakubanze emiggo awo ne bakwongera ne banyongera nampalula nantwala mpaka ewayo mukwano gwange nasooka mukube ebikonde awo namukube ebikonde manyi taata mukubi ye mu lwanyi njogeremu bbiri nja kukusamba namusimula awo namugamba nze ensawo mutabani we yagimpadde kati awo kyekyanzijja ku mikwano emiyaayi kibula nze embeera na mikwano gya buvunaanyizibwa anti sobola kunsanga nti muwanguzi akolagana n'abayaayi tosobola omukulu yakikusuulamu yalunsuulamu taata nankuba ne muddukako bwe namuddukako ne ŋŋenda eyo mbimwanyi kuba nze nakula nga simanyi kwetoolatola ewa jjajja kati ate bakamumpa ate bampaayiriza nensirika ne ŋŋenda ewa eyo mbimwanyi ne neekweka ne ŋŋamba ŋŋenda kubula malinga bwe nagambye nti kumpi kutunula bwoti gano maka gali wali amaka gajjajja azaala ani gajjajja azaala taata ate wano wajjajja azaala maama akati bamaama baali bagenda ku luzzi bamaama abato kuba ffe nazaaliddwa leero bwe bamutuuma erinnya tosobola ddiisa mukamwako tyomuyita erinnya lye nti Mwajuma tyoba Rahma tosobola maama Rahma maama Mwajuma akati bamaama bansanga nga ndi eyo mbimwanyi nkaaba ne mbagamba ŋŋenda kubula ne baddayo ne babigamba jjajja mukyala ebyo nno mwabikolanga bedda naye abennaku zo ne bwoga ogenda kubula akuvaako nabagamba ŋŋenda kubula gwenda kubula agenda kubulira wa talina gy'amanyi oyo akolidde kuno nze ŋŋenda tambula yonna gye nnaagenda gye nnaakola ki gye nnaagenda jjajja mukyala ekiro kawungeezi nga neekuumaakuma mpola nga ŋŋenda ewa jjajja musajja oyo omugenzi jjajja musajja nga ŋŋamba amma beera wano tagenda kuddamu kukuba maama tuba tuli awo nga taata atemye ekinywa ky'embooko yali tatemye bubooko kinywa n'agamba mukyambuse eri ewange n'agamba Wabbakari genda osula eri ewange bulijjo gye susula ngenda osula eri ewange naawe kasule musule eri ewange kati agenda agambako muwala wange mwana wa senga wange nga ngenda kikubira eyo emigo nga teri akitaasa oba ncettire nze nga mbigamba jjajja nga ŋŋawa weebake wano kakati webale kufumba nakacaayi kanduseetule munnaye kakati jjajja mukyala nga abiwulidde ebyo byonna yanjagala nagamba omwana wange si ye yabbye ensawo bamuwaayiriza kyokubiri omusajja oyo ajja mukuba amutte ajjajja mukyala ankolera sayini ku makya ankolera sayini kati ye jjajja mukyala ekibanja kyabwe bakyetoolooza oluwanyi lwe lwakolanga ekikomera nankolera sayini nanga atusinkane wansi mu luwanyi ngenda nensinkana jjajja mukyala ayazaala maama naŋŋamba manyi tugenda kutwala ewa kojjaawe Kakiri obeereeyo konze kale paakinga ebyo byonna nti ye nalina nno kaki nkwata byange nga nsinkana gundi eri olwo olumba wa Kakiri nga ntemenkereza nzuuyo mpaka Kibibi kojja wange omuto gye yansanga nantwala olwo nninnya emmotoka yange omulundi ogusooka nnyingira ekibuga nodduka ku kitaawo ninziruka ku taata kati kojja mmunyiiza nkuzzaayo wali mu ssaawa 6 ogw'eddi ogw'ekiro kojja nkuba
Konze ekyanzirusiza ewa taata. Gyali ki? Miggo. Ate naawe kati utandise. Konze apaana. Kati nali njagala nnyo okusiika chapati. Nga nzeegomba. Ng'ozogomba zirya zisiika. Kuzisiika n'okuzirya. Nga byonna mbyegomba. Nali amabanja g'enkoko enjokye. Kojja n'agamba. Kojja bamunyimiriza nga mutabani we yalidde enkoko yaffe. N'agamba agenda tusasula naye tatusasula. Kojja nga adi mu kufumba ate miwogo na mimmonde. Ate nga nsibyagala. N'agamba kakati gwe. Ebiddako bimanyi. Ngenda kukuzza ewammwe. Konzo nzizaawo. Ti mu kyalo. Nabula bubuzi. Olungulagawo. Nenfuna asiika chapati. Ani? Yali mukwano gwange. Ng'asiika chapati. Ku ssomero lyali Nkoowe. Nkoowe Secondary School. Konze genda siika chapati. Ti jatugende. Ngampeta. Bwe nasiibula ewaka we nasaddayo. Ngende Nkoowe. Nensulayo olunaku olusooka nsula wa mukwano gwange olwokubiri kojja tamanyi gye ndi. Kati yanoonyereza bamugamba akomawo muno ekiro ku ssaawa 2 kuba ku ssomero twavangayo ssaawa emu kitundu. Mu ssaawa 2 ogenda mumulaba muno. Bandi omukojja yantwala ku kibuga omuto nga answamye. Kojja Azizi. Nga answamye. Bandi ampulira nkwata ku mukono salaamu aleikum. Akatima nikagira bwetwa. Ekati muka nk'abanzise. Mga wa alaikum salam. Ngamba kakati owaka wagenda tutusiibudde okolerawa. Konze nkola mu chapati. Kola mu chapati kojja. Koye ti kakati tuddeyo engoye ziizo tokyusaako tuddeyo ofune engoye. Konze kali. Nga nkwata ku mukono mpaka waki. Wakane kojja omukulu kojja Sadu teyampakanya. Ana yanyaniriza kojja Sadu ye imamu wa Masjidi Nur. Wali ku hampo esembayo ng'ova mu Kakiri ogenda Hoima. Akati nansi nangamba nsanso kulaba nanyaniriza bulungi. Ng'olabira ddala omuntu atalina buki buzibu. Naga nsanso kulaba salamu aleikum kakati obadde okola tye. Nze mbadde nsiika chapati Nkoowe. Ti omuntu ogambako banno kuba kati otandise okukola n'obagambako ti akati genda onaabeko enkya ku makya oyambaleko bulungi ogende okole ki okole tikaale nange ngenda naabako ngira bulungi nnyo ssaawa 11 kitundu kojja nga nzuukusa genda oyaziine tusaale ogende ku mulimu nga njaziina nga tusaale olwogenda ku mulimu ki ogw'okusiika chapati. Kumbe kojja nsala magezi. Kojja yali ansala bwongo. Nga munaye ngenda nga mmala okusaala bwe twakomawo mu nnyumba okwambala ngende ku mulimu. Yaŋŋamba paakinga buli kako nkuzza wammwe Butambala. Awo oluguddemu. Kojja seeka abalabi ba Lwasewa TV tugenda kuba tuwumbawumba. Tujja kuba tukuzza mu paati yokusatu. Kati olwo baggayo paakinge. Nya paakinga kubanga nali muto era kojja kyasazeewo kyekyo. Ne paakinga ne tulinnye emmotoka y'essaawa 12 zagenda okuwera ssaawa 3 twali Butambala. Kibuga kikulemye. Kibuga kiganye. Aga omwana wammwe wuuyo nze mukomezaawo tagenda bbulira ku kibuga. Omwana wammwe. Tagenda bbulira ku kibuga mumumbuuze. Ati nagenda nasanga taata wange ali awo awagala jambi yagenda mu nnimiro. Mbadde mayi kutema. Yali agenda mu nnimiro. Nanga ne mubuuza salamu aleikum taata. Teyagiddamu. Nga salamu aleikum taata. Nangamba kino kye kigambo taata kye yaŋŋamba. Yaŋŋamba nze taatawo. Mama we yali akuleeseeko wano n'akugamba nti nze kitaawo. Nekinyiiza ne kinkaabya amaziga. Engende wa mama ne mugamba mbuulira taata wange yaani. Mama wange naŋŋanzo ye taata wo gwe mmanyi. Yali mulala naŋŋamba lwaki aŋŋambye. Naŋŋamba yamanyi kati bye yeeyogeza nengakaaba nno. Nengakaaba era singa bali baana baaluno abataakuzibwa. Bakwata amajambi ya mama ndaga taata wange.
mama ye nakiremerako nensirika kojja ne bamwegayirira munnange tuyambe omwana agenda kuba emisota ku kyalo tuyambe muzeeyo kojja n'atendewalirwa ye yampakira era n'azissaamu ne muddayo nanziza nenkomawo ku kibuga ogwaddako kojja teyanzizaayo yampakira bupakizi nanga weetwale nga biganye kise toli mwangu siika nali nze kyemba njagala mba nkyagala nali njagala siika chapati kalwaki tebakugulira katonize ngalo n'osiikira ebutambala ente ebutambala wali tewannakulaakulana nnyo ate oba oyagala okukula baga ofulumako ate ekibuga kyali kinnyumidde kubanga ebisinga byonna nali mbiraba bipya mu maaso gange nkyamazima ddala abantu bangi nnyo abavudde mu byalo nga bintu bye baalaba bipya feri twalyanga butula bwaffe twalyanga ebijanjaalo ebibisi bateekamu munnyo ne mukola ki mukuwumbawumba seeka bugambo ki bwolekerayo abantu abatulaba omwaka guno omupya omwaka guno omupya njagala kubakuutira kintu kimu tukole ekyokubiri bakama baffe batusasulenga nakyo nkibakuutira omuntu bw'akola musasule ekyokubiri nga bwe wakulaakulana naye mwagala akulaakulane abantu bangi nnyo abakozesa abantu nga bo babaagala kubeeraawo nga babakozesa bukozesa nga bwawulira nti alina kaafunye nga kimunyiiza so tujja basaba kintu kimu nti bakama baffe mutukkirize bwe tuba tukoze akasente mukatuweere mu budde kubanga ogenda bw'okatereka ngenda okukajjayo gaba mabanja kati kusaba omukozi yenna bw'aba akoze bambi tukusaba omusasule mu budde naye ate abeereko ne kyakola okwekulaakulanya mbaagala nnyo waliwo mutabani wange Benjamin mutabani wa mama Bulando abeerako ng'abagoberera era bulijja mmanja party 2 kuga nti party 2 ogifunye yiiyo kati party 3 weenaba nga Katonda atukkirizizza nja kubabuulira oluvannyuma kiki ekyabaawo nga banzizizzaayo nga bampakidde okudda mu kyalo era nakomawo ntya okujoyininga Matugga wawona tetunakwatawo lwaki ndi mu Matugga era mu Matugga najjamu naani byonna tujja tubebaza bonna abatugoberedde olunaku lwaleero Edwin Agos ali awo Kagoma tukutumirako saako ne Libura Meran bonna bali awo Kagoma tubatumirako omwe bali kubanga mugobera Lubalusewa TV Bright Jakana naye we bali kubanga mugobera Lubalusewa TV tetujja kusukawo wano amanya aje Samuel olunaku lwaleero nkoze ne Kagere Waswa Beka Sentongo omusajja alina amanya galinga agagoseeka naye nga jjukira bateekamu ensimbi beba Haji Kalim Mukisa ono nga musomi wa dduwa mutuukirire asobole okubanga akusomera edduwa ejj'okubanga ekuyisaamu obulungi obutagambika. Haji Kalim Mukisa asangibwa wali ku luguudo oludda Emitiana e Bujuuko mukubireko osobole okubanga omukwasaganya bulungi. Nkoze ne Kagere nga producer program eno olunaku lwaleero program nsonga ku nsonga. Seeka assalamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amina. Naam. Lubalusewa TV mazima ku mazima.